Amazi amayonjo tegatambuziddwa bulungi. Baakuwa ebyuma ebyokukola enguudo naye amafuta agatuweebwa okubiteekamu okukakasa nti bisigadde ku luguudo nga bitereeza enguudo z'abantu mu mafuta matono. Government center ensimbi nnyingi bazisigazizza eno waggulu ne batazissa wansi. Obanga bano baakanyama akolako emikono n'atakola maggulu ate ng'asuubira okutambula. Dimandi z'amagumula mangi ageetaaga waliyo Nyakizinga sub-county abakulembeze babula kusula mu ofiisi ya abagamba tugambire ku Museveni ffe tetunafuna seed secondary, tetunafuna ddwaliro, tetunafuna nkuddo, tetunafuna masanyalazi. Olwo zoze ara challenges naye zimu ziri manageable endala zijja kubeera nga zirowoozebwako mu maaso kuba ssente zonna tezinza kufunika mulundi gumu. Amasanyalazi bwe batyo abamu ku bakulembeze ba district be twogeddeko nabo nga bayikokola ministry y'ebyensimbi ku ngeri gye zingamyamu emirimu gya district nga kati n'ezimu tezikyalina bibiina by'amasomero amalwaliro kusa n'obuweereza obulala. Eyo omwaka ogujja naye tulina kusoomoozebwa kungi mu nga local government. Ekisookerwako ensimbi eziweerezebwa mu local government okukola emirimu ntono nnyo ku ezo ezeetaagisa. Mu kyasa kya 2021 tukyalina amasomero nga lyakibirizi ku primary school nga omwana wa P4 n'owa P5 bakyali mu kiraasi emu, bagabana kiraasi rumu, bagabana kiraasi boodi, osala busazi lukuubo okuva mu P4 genda mu P5. Nga tukyalina abaana abakyasomera mu muti, toyinza kukubanja nnyo baana kukola bulungi ku P7. Nga abantu bakyagabana amazzi n'ensolo mu bidiba. Olwengo buli mwaka tufiirwa abantu abasoba mu 15 mu bidiba. Ez'abamaanyi bwe batyo naye nga njagala kugamba nti ssente ezijja mu local government y'emitoma ntono bw'ogeraageranya ne dimandi z'abantu. Enguudo twakatandika okuzikolako jjukira baadde bafuna miliyoni ya 300 n'ezigwamu awo naye nga wajja kuwa nu miliyoni 18 n'ezigwamu last financial year. Kitegeeza n'ebisatu tebyawera tondi gumu. Amasanyalaze tegannabuna buli wantu bageetaaga. Omukulembeze wa disitulikiti y'e Lwengo owa disitulikiti y'e Isingiro awamu n'eyaliko ssentebe wa disitulikiti y'e Mbende bagamba nti waliwo n'ekizibu ky'abakozi ku disitulikiti ate ng'ekyennaku tewali nsimbi za kuwandiisa abakozi. Kino kye kimu ku byongera okuvumaganyisa gavumenti ya NRM. Ne performance ne baraba enamba gy'abakozi gye be muyina kati ogamba ota disitulikiti etaru recruitinga jota wasente ku recruitinga ntebere n'abakozi yebajewa omuntu atunde itakarye atunde nteza alyoka recruitinga abakozi ba district. So Minister of Finance kati kyekizibu ky'eggwanga yafukidde eggwanga ejjembe kati. Ibrahim Kitata ssentebe wa district y'e Lwengo aliko by'anokodde eyo byagambye nti gavumenti ebyonooneramu ensimbi ennyingi ate nga bituusa obuweereza butono ku bantu. So gavumenti olwaleero ewo mpaka parliament miliyoni 200 okugula emmotoka gy'atambuliramu okusobola okulawo n'emirimu gy'akola. Basente ba district leero bagidde emmotoka za COVID oyinza okulowooza wano Afrikaana kati ddwaliro baaleese abalwadde. Twetaaga gavumenti okuteeka ensimbi awatuufu. N'owa sente wa district miliyoni 176 sente nnyingi nyumba kampala binomu miliyoni 7 omwezi ate n'obanja sente wa district okuweereza n'okwata abakozi ba gavumenti batuula ku mirimu ne bagibeera ku olubeerera paka kufa beetaaga okubeera nga bakolera ku contract kati nganze ssentebe bwe sikola bulungi bannalwengo nga banziza wansi nga balonda omulala.